abatulaba ku YouTube ono Ssengamba lwa Nassaka olunaku olwaleero otufumbiza omwana ono era nga kyo kikikola bulijjo tubuulirira abaana ab'obuwala ab'ekika kyonna eky'enjawulo so abagala balungi ono ye muwala owaleero gwekikwaseeko nate so abalungi mwenna abali eyo nze nkola ku mikolo nkola ku buli kimu nkola ku buli nsonga z'abaana ab'obuwala okubasika buli kimu mu mbeera yonna tusangibwa ku Gwanda Shopping Mall TH19 olwaleero nzize n'omwana wange ono omulungi ow'obuwala lwakuba nti leero tanaba kutereera bulungi naye ng'embeera nsuubira egenda kubeera nga nungi Laira nsaba obuzeko ku bantu baffe abatulaba ensi yonna babuzeeko mpana Assalamu alaikum warahmatullahi Waalaikumsalaamu mpazi nkikwasaganya nnyo ne mwana ne maama w'omwana era nga naye bwali nze bwentyo Ssenga Mariam ajja ku mikolo gy'abantu n'abulirira abaana b'obuwala ngeri mu bintu eby'enjawulo byonna byonna biki by'alina okukola mu bufumbo biki by'alina okukolera omwami we mukyo Laira nakubuliridde era byonna byakubuliridde nkusaba obiteeke mu nkola abagala balungi essimu yaffe eri 0703 06 0708 tusangibwa ku Gwanda Shopping Mall niya Kisenyi Taxi Park gyesangibwa room number eri 0 eri TH19 abagala balungi ono Ssenga Mariam Nassaka mbagala nyo baswiti emirimu gisuubidde ngenda gifuna mbagala nyo Ssenga bulijjo ategeka omwana w'obuwala bulungi nnyo ekisooka ky'alina okukola asooka namutegeka empisa ekyokulala namutegeka engeri gy'alina okuyisa omwami obulungi bw'amaliriza ekyo n'asooka n'amukebera ddala yasika ensuwa ddala zaatuuka mu sayizi yaazo oba nedda so baswit abali eyo nga mwina emikolo gyammwe nze alhamdulillah weno connect me oba nsangibwa ku Gwanda Shopping Mall TH19 enamba yange eri 0703 06 0824 abagala eddagala ly'amagejjo abagala manpowe abatalina mazzi abatalina feelings abaagaziwa nga agamu agamu agawanseyo gali bwigati okitegeera byonna eddagala tulirina wabula kyetusinga okukola kwe kubumbabumba omwana ow'obuwala abagala abalungi abali eyo nga munoonya ababeezi tubalina abaana ab'obuwala mujje mufune ababeezi abaana ab'obulenzi nammwe mujje mufune abagalabalikwano olusenga wammwe Mariam Nassaka gendo subscribinge omukwano mukisenge omukwano mukisenge ye YouTube channel yange mugende musubscribinge baswiti mbalinze olwaleero ndi ku mukolo gw'omwana namutegese bulungi era nsuubira byagenda okukola n'omwami we bijja kuba bikulu nnyo badiya abaagalwa mwenna mbasanikidde ku mikolo gyammwe njagikola bulungi abaana bamwe njabatereeza wabula teweerabira oba tolina mukyala oba mwayagala wakubiri abakyala tubalina mwenna mbeebaza okuwuliriza ono Ssenga Mariam Nassaka nga bulijjo genda subscribe omukwano gw'Ssenga bye bye.